Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Baganda bange abampuliriza, mikwano gyange mwenna abangoberera ku Facebook ne ku YouTube kwendi ate abamu ne ku Messenger, mbagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nebaza Katonda Kitaawe wa Mukama waffe Yesu Kristo eyatuwadde ekisa okuba nga tukyali balamu ffenna, era mwebaza Mukama eyabakuumye yabayisiza mu kiro, naffe yatusiza mu kiro, ffenna yatukuumye Mukama n'atuyisa bulungi mu kiro. Nebaza Mukama olw'omukka ogw'okussa, ekyo nja kibategeezanga, nja bajjukizanga Mukama nga tumusiima olw'omukka ogw'okussa. Omukka ogw'okussa gufuuse ogw'ekkekwa, bakkekwa mu bitundu ebimu. Omuntu okussa ku kyuma okuwanirira ekya oxygen kya sente nyingi, sente nyingi, naye Mukama wakuwa ekisa n'oba nga okyassa bulungi nga tuli ku kyuma, webaza Katonda. Emabegaawo ku mawulire, abamu abali ku mawulire ga bukedde, nzijukira mwalaba omusumba Kayiwa ng'ayogera embeera gye yayitamu. Yaliko oxygen nga mutadde ku kyuma ekyo okulaba nga kimuwalira okussa, naye atugamba nti yamalawo miliyoni aga 3. Naye agamba mikwano gye gyayimiye naye sente zaaliwo awo ne basobola okusosa miliyoni aga 3. Mukama yeebazibwe yalinawo emikwano, naye kiki kitya omuntu atalina mikwano asobola okussa obulungi? Omukka gwa bbeeyi. Wane India n'abantu baafa mu malwaliro nga oxygen aweddewo, ne wane waffe yaggwawo nga talabika. Ate abamulina nga bamutunda wabuwanana miliyoni 5, miliyoni 10, asobola okufuna omuntu okumutera ku byuma kimuwali okussa obulungi. Abantu abamu batalina busobozi obwo bwe bagendera. Si kyangu waliwo n'omuntu anoonya emitwalo 10 n'omutwalo gumu nga tagulaba. Osanga ne family gy'oyinza okugamba nti omuteekeko ekyuma kale olunaku mitwalo 10 niweesanga tasobola kuzikunganya zifuna olw'embeera kiki asobola okussa. Naye Mukama waba akuwadde ekisa muganda wange ng'ossanga toli ku kyuma, kikuwaniridde, kikuyamba, webaza Katonda. Ng'omukka ogusika bwoti n'ogufulumya n'okola kyonna kyoyagala, ekyo tuyita ekisa kya Katonda. Tonna bakufuna byonna bye weetaaga byoyagala, naye webaze Mukama nti Mukama nkwebaza olw'omukka ogw'okussa. Kubanga abafu tebalina mugabo gonna wansi w'enjuba. Omuntu wamala okufa aba takyalina mugabo gonna. Omufu tapulaninga, tayiiya, talina nteekateeka, aba takyalina kyanoonya mu nsi. Tapulaninga kuwasa oba kufumbirwa, tapulaninga kuzimba, tapulaninga kugamba nti banatugulawo ddi tudde mu kibuga tukole. Omufu aba takyasobola kikola kubanga bamufu. Omulamu assa oyo aba ne pulaani, era yayogera ebigambo ogulawo ddi ekibuga tugende tukole, ya pulaaninga, yayiiya. Omulamu assa yamanyi nti nja kuzimba, neetaaga okuwasa, neetaaga okufumbirwa. Omulamu apulaaninga. Bayibuli egamba nti abafu tebatendereza Mukama newankubadde abakka mu kusirika. Ku kyoyo aba awedde talina mugabo. Omulamu yaba ne pulaani. Kikyentegeeza kati bw'oba ng'okyassa ng'oliawo okyassa nga totanafuna byonna, kitegeeza Mukama ajja kusisinkanya bye weetaaga, wakyaliwo kyansi gw'okufuna bye weetaaga byonna. Kyenva nkugamba omutima gwo n'obwesigo bwo biteeke eri Katonda. Omutima gwo n'obwesige bwo biwe eri Katonda.
naawe ali ku kyuma awo akyassa ali ku oxygen mukama ajja kuwanira okuva ku oxygen kubanga waliwo abazibaddeko mukama n'abataasa ne badde engulu ye musumba kayiwa wali n'abalala nga oxygen egivaako badde muwanirira nga ssa bulungi kati olwali ate bannaffe abalala ne bagenda tekitegeeza nti oberako oxygen buli agenda ku oxygen aba afa era zibeera ntuuko ze nga zituuse n'agenda n'omuntu abadde nga yeetambuza ali bulungi nnyo mu ngeri yonna era naye agenda n'omuntu atalwadde tayimuyo bwetuuka naye agenda gundi yabadde awo nga bona muntu abadde tunyumya naye twagenza okukya ng'afudde munnaffe agenzi kwegamba eyo yebeera tayimu ye kyengezaawo okutegeeza muganda wange twebaze mukama olw'omuka ogw'okussa tonnafuna byonna mukama ajja kubikuwa kugamba ekyo kibeere gy'oli okusiima mutima gwo nti mukama nkobaza olw'omuka ogw'okussa ekyo mukama n'ategeera nti wali abantu bange abantegeera ntuusa okusaasa eri mwenna abafiiriddwako abantu bammwe abalwazizza ffenna tulwazizza tufiiriddwako abantu baffe naye erinnya lya mukama waffe eryebazibwe mukama nsaba yekitawe wabamulekwa bamulekwa abaana bafiiriddwako bazadde bammwe katonda oyo yekitawe wamulekwa ababuddeebudde abakyala bafiiriddwako abaami bammwe yebbawa bannamwandu mukama abanyige abaami bafiiriddwako bakyala bammwe abafiiriddwako mikwano gyammwe abo babeerawo mu nsonga katonda oyo abagumye kubanga bayibuli egamba mu Zabbuli 46 ti katonda kyekiddukiro n'amaanyi gaffe ye mubeezi ddala atabulawo mu kulaba ennaku oyo katonda atabulawo mu kulaba ennaku mu buli mbeera yonna kyekiddukiro abaawo kati omutima gwo n'obwesigwa bwo biteekere katonda nze gy'oli nga nkutegeeza byonna bibaddewo era weebiri naye mukama katonda akwagala mukama katonda alina pulaani ennungi gy'oli alina enteekateeka ennungi gy'oli kubanga ebirowoozo by'alina gy'oli birowoozo bya mirembe so si bya bubi by'alina gy'oli manyi bingi by'oyiseemu era bingi ebikwogereddwako bingi ebikwetoolodde ebiri awo mu famire yo embeera zoyitamu wakati mu baana bo oba wakati n'omwami wo oba ne mukyala wo oba ne boosi wo oba mu kampani oba mu kyalo embeera nga tetambudde bulungi nga wali gyagadde naye byonna yadde biri bityo kiyinza okutegeeza mukama akwagala era alina pulaani ennungi gy'oli abamu ku mmwe mulina ekifaananyi eri katonda ng'omutemu era ngaali wano ali mukutta abantu be era nga atafaayo atalina mukwano gonna gye tuli obumulaba abamu mulaba era abamu n'olw'ebigambo bye muwulira okuva eri abantu abamu aboogera oluusi ababuuliza bajye gye muli timukolimiddwa era mwe muli nkuzagge yeena katonda akutta olweyo nabbi omu yagamba ti katonda akutta olweyo ali mukwera nsi ayera abasumba ayere mukwera abantu be ali mukwera boonoonyi kubanga tabaagala abakyayi tayagala kubalabako boogera ebigambo bingi naye kakati katonda bw'aba akutta olweyo ayera kakati afuniramu wa bw'abanga ayera abantu abatwala bagende afuniramu wa kubanga ye agamba nti katonda ye nyaga tasanyukira mwonoonyi kufiira mu byonoono bye ekyo si ssanyu lya katonda itasanyuka naye waliyo abantu abamu abasanyuka ng'omuntu afidde emyonono bye era n'omufu n'abanga afudde ali wali mu ddiiro nino nabanga oli asanyuka tumumaze agenze abadde bwepaakapanga naye kozesa statement ez'enjawulo omufu ate oluusi mulimu abaweza ba katonda bakikola ye n'asanyuka neeraganga bwali wamanyize nabagamba ndi nabbi ti ndi w'amaanyi agenze ye nga musanyufu naye nga ate oli yamutonda ye oli yamutonda ye tasanyuka kani webuuza ono essanyu alijja wange yamutonda agamba tasanyukira mwonoonyi kufiira mu byonoono bye ano webuuza kakati muganda wange nziseze kukusayira musango mukama akwagala era akwetaaga manye ebikwetoolodde bingi naye mukama agenda kukuyamba katonda oyo yanyiga ebiwundu ebibeera mu ffe toba n'ebiwundu ebibeera mu mitima gyaffe n'ebirowoozo biba bingi eyagamba mu Yeremiya 3:17 nti kubanga ndikomezaawo obulamu n'emponya ebiwundu byo byonna bw'ayogera mukama katonda yasobola okuzza obulamu n'awonya ebiwundu n'anyiga ebiwundu
waliwo ebiwundu ebira ku ngulu kuno ku mubiri gyaffe noyiyandika tufune eddagala lino ekiwundu tufune bwe tuti ebyokungule omuntu abiraba ninawo bawo ebiwundu ebiri mu nda eno byo nga bijja lwa birowoozo bituula mu mutima omwo n'olanga olumwa ng'olowooza ku mbeera n'otunda ebitambula mu kibuga muno olwaleero ebitambula mu ggwanga ne bugamba newula nga olumizibwa olumwa ti kino kinaggwa ddi bizinensi yange eweddewo abamu mwasuubula ebintu ne biteeka mu maduuka abala bivunda abala bitalagga ne mubiteeka mu maduuka temwama nkigenda kujja tubagenda kukola lockup temwaddayo nkeera kati ebintu bya bimuli omwo biri mu maduuka abala biri mu butala bivunda bagamba biba otabuddwa ebirowoozo bingi kati ebyo pain ebira munda abamu olw'abantu bamwe abafudde nga weebuuza ensi eno ogenda giyitamu otya otunulira abaana bo abaana banaasoma batya ogenda bamanijinga otya taata waabafuddewo maama waabafuddewo oba omuntu oyo abadde afaayo gy'ayimire gy'oli naye nza okutegeeza akawungeezi ka leero toggwamu maanyi katonda wo waali akwagala ye katonda omuyinza w'ebintu byonna yayogera mu kigambo kye mu Yeremiya 3:17 laba nze Mukama Katonda waabo bonna abalina omubiri waliwo ekigambo kyonna ekiyinza okunnema tewali kigambo kyonna kiyinza kukulema tewali kigambo kisobola kumulema Katonda waffe ye katonda wa bonna abalina omubiri walina abalina omubiri abali wali abasanyuka abalina buli kintu kyonna ebyokulya obugabirizi era ye katonda waabo bonna abalina omubiri abali abatalina naye ye kyategeeza wa bonna abalina omubiri bali obasobodde okubawa naawe gwalina omubiri nawe ajja kukuwa byotalina ajja kukuddiza obulamu ajja kunyiga ebiwundu ebyo biri munda ebyebirowoozo ebikunyiga ebikaabya amaziga omuntu byatasobola kulaba ali ku mwami otasobola kitegeera ekikaabya mukyalawo mukwano gwo fiyansi wo tayinza kitegeera naye ng'olina ebikukaabya amaziga ebikubuza emirembe ebirala abamu betta beewa obutwa abalala beetuga ng'olwali mbadde ku moyo ono omwana wa myaka 2 yeetuze kiki maama oyo yagenda mu kyalo n'amuleka mu nnyumba ng'asoba mu nyumba yekka n'agamba banne nti bannange mpulira nkoyo okola mu nnyumba obwomu nkoyo okola mu nyumba obwomu onzekka maama yagenda naye mukwano gagende ku makya okumuleeta ku mmere amusanze ali ku mulabba alengejja yesse abantu bebato bangi nnyo abesse olw'embeera naye muganda wange tewetta teweewa butwa wakyaliwo essuubi nate eri Katonda Mukama Katonda akwagala yalina okukomezayo obulamu yasobola okutaasa nze sizze kukusayira musango sizze kulaga byonoono byo kubanga ne yakutonda oyo Katonda waffe takulaga byonoono byo akwagala yagamba mu kigambo kya kusomera olunyiriri yagamba mu kigambo kikwano mu Matayo uliriza Matayo essuura eye-11 agamba ati olunyiriri lwa 28 kwengenda okusoma Matayo 11:28 gati mujje gyendi mwe mwenna abakooye era abazitowereddwa nange n'abawummuza nti mujje gyendi mwe mwenna abakooye era abazitowereddwa nange n'abawummuza olaba mujje gyendi mwenna abakooye abazitowereddwa nange n'abawummuza abazitowereddwa Mukama yagenda okumuza olina ekikuzitoweredde olina kyeweetiise nga kikuzitoweredde olina ekiri mu ggwe ebirowoozo omutima ebika by'amaziga ebikubuzizaako emirembe tokyalina ssanyu tokyasobola kulya mmere newankubadde okunywa owulira nti ensi ekutamye owulira obikooye Yesu akugambye nti mujje gyendi mmwe mwenna abakooye era abazitowereddwa nange n'abawummuza manye emikwano giiwa abakyala bayiwa abaami bayiwa bafiyanse bayiwa baboyfriend ne bagirlfriend bayiwa emirimu giiwa sente ziiwa kampani ziiwa babosi bayiwa naye Yesu tayiwa mwe mwenna abakooye abazitowereddwa nange n'abawummuza oli waliwo ekikuzitoweereza ozitoye Mukama agenda kukutaasa Mukama agenda kukuyamba ebyensi eno biyiwa naye Mukama tayiwa kampani zimanyi okuyiwa ne ziggwawo kampani wali ogina ogifunamu ssente ogenda okulaba nga eweddewo
ono waliwo company gisawulira company yo najikola muko nafuna okusana njikola muko yali ya company ya Zimwe eyo najikola muko ndiyo mukwabo abakolera Nakasero okudabiriza State House ye Nakasero era naliyo nefuna contract ezenjawulo nga nkola Nakasero tujidabiriza State House ngandi mu company ya Zimwe nayo olwaliro company techawuli yagwao nenanyini yo Zimwe ine ya umura yagenda olaba ebintu biyiwa n'omubiri gwo gwennyini olamu busobola okuyiwa n'olabanga tokyabutegeera nze nabagamba gundi oli yatandika covid yatandika omubiri gwange gwanneegaana kino ekya covid kyasaanikira ensi yatandika okuwulya covid nga ndi mu America mu 2018 agana covid uyo nali ekifade kiri China ekya senyiga nga babyogerako kiri China ekitita abantu 2018 nga ndi mu America 2019 nzija bakyogera kitabuse nga nzija nvengu mu America nga kitandise okusaasana mu states ezimu ne komo ne ekye Uganda 2018 linza mu America ne musawe nali ngino okudirayo nabateka lockdown ishiradi nga kiyingiddewo muwe yasooka ne kinkwata omubiri gwange nange ne gunneegaana kino ekitundu ekyawansi amagulu gano gonna nga sikyakiwulira omubiri gwange gunneegaanye nga gunjiye bagenda okuntuusa Nakasero hospital Nakasero unkebera nga amawugwe gonna galiiriddwa nga covid yantwala naye ne neesiga Katonda oyo w'ekisa Mukama nanyamba nankomezaawo obulamu mbiri gwange nakomya namponya covid nankomezaawo na Mukama nansumulula Katonda mbiri guyiwa naye Mukama tayiwa nankomerawo ngampulira obuko nga buli munze nene ngabira Mukama Katonda nali muweereza era nga ndi musumba mpeereza naye nange nenumbibwa Mukama nampa ekisa namponya waliwo basumba bannanga abagenze covid naye ati waliwo abawonyi kyenva nkuzaamu amaanyi tekitegeeza nti gundi oba agenze nawe weyogereko nti ogenda kufa nawe ogenda teweeteka ko oli agenze kubanga oli yazaliwa yekka buli muntu ali kuno olunaku lwe Mukama namponya n'abalala bawonyeza bangi nawe agenda kuwunya yatula bulungi weesige Katonda buli muntu Mukama yamutera w'ekiseera kye wajja okugendera so kuzira ku birowoozo byo na basawo kibagambye Mukama yakutera w'ekiseera kyo abasawo bayinza okukola ripooti zaabwe zonna kubanga bwe buyigirize bwabwe basoma ebitabo byabwe ebyo bibagambye kiza kukiwadde kyolina togenda kuona era obulamu bwo tetumanyi bye basawo abo tubaleka bo batyo basoma bye byabwe boogedde naye ate Katonda agamba ki yaga nti ndikomezaawo obulamu yakugamba nti jangu gyendi mwabakola besoda nange nabawumuza ebirowoozo bikujjudde gwe jangu eri Katonda agenda kuwumuza ripooti oziwulidde ozitoleddwa ripooti ezize olw'ebitambula ebigenda mu nsi kati jangu eri Katonda agenda kuwumuza nti mujje gyendi bwenna bakoyera abasoleddwa nange nabawumuza Mukama yasobola okuwumuza muganda wange yasobola okutikula nakuwumuza yalina ekiwummulo yasobola okuyamba Katonda waffe agamba atya tugenda wansi gwe toyongerayo wana agamba atya kule 19 nti mwetikke ekikoligo kyange muyigire ku nze kubanga ndi muteefu era omuwombeefu era mu mutima era omuwombeefu mu mutima nammwe muliraba ekiwummulo ky'omwoyo gwammwe agambye mwetikke ekikoligo kyange mwetikke ekikoligo kyange kati Mukama akutikkula ate n'akutikka ekikoligo kye ekikoligo kya Katonda kya Mukama waffe kirungi ekikoligo kye nze nkyagala aga mwetikke ekikoligo kyange muyigire ku nze kubanga muyigire ku nze aga nti kubanga muyigire ku nze kubanga ndi muteefu era omuwombeefu mu mutima nammwe muliraba ekiwummulo kyammwe weweetikka ekikoligo kya Mukama tuyigira ku ye tufuna ekiwummulo kyaffe okizuula Katonda akutikkula omugugu
ogw'obulwadde n'akutikka ekikoligo kye eky'obulamu. Akutikkirwa omugugu ogw'obwavu n'akutikka ekikoligo kye eky'obugagga. Akutikkira ekigugu eky'obusungu n'akutikka ekigugu eky'okwagala. Eky'obukyayi n'akijjawo n'akuwa okwagala. Akutikkula ogwoyo gw'okwagala okwetta n'akutikka ekikoligo kye eky'okwagala obulamu bwo atasobola kubujjamu. N'agamba nti mulaba ekiwummulo kyammwe n'owummula n'ofuna emirembe kubanga yabiraga nti mulaba ekiwummulo kyammwe mu mwoyo gwammwe nti olifuna ekiwummulo kyo mu mwoyo gwo, omwoyo ne gutereera kubanga agamba nti omukisa gwawo abantu bejja emirembe. Ekikoliko kye kyangu bw'akutikkula kino atakuwa yakutikka. Wabaawo atikka ate wabaawo atikkula. Agale mwene abakoya basoboleddwa olina ekikusoboleddwa ekyo ekikuzinze ekikuzitowereza ekikuzitoyeeko waliwo yakikutikka. Era nga yakutikka ekintu ekyo ye Setaani. Setaani akutisse ekigugu eky'okufa. Setaani akutisse ekigugu eky'okwetta. Setaani akutisse ekigugu eky'okweyaliikirira. Setaani akutisse ekigugu eky'okutya. Setaani akutisse ekigugu kye ekikubuzizaako essuubi lyonna n'essanyu, ekikubuzizaako emirembe. Kati Mukama kyagamba nti jangu gyendi mmwe n'abakoya besoboleddwa nange n'abawummuza. Kati ye Mukama ajja n'akutikkula ekyo ekikukoyeza, n'akutikkulako omugugu ogwo gw'ekirwadde, n'akutikkulako ekikugu kya coronavirus, n'akutikkulako ekikugu ky'obwavu, n'akuggyako ekikugu ekyo kye baakutikka ekyokukyayibwa, ekyokugaanibwa, ekyokuyiibwa, n'akikutikkula n'akussaako favor, unspeakable favor. Mukama bwaffe bw'atyo bw'akola. Yakuyitanga bw'oli, yakusembeza, tasobola kusayira misango, tasobola kulaga nsobiizo, tasobola kulangira. Bw'aba anaakuyamba Mukama takulaga mitawaanagyo. Okwo kwe kwagala Mukama Katonda ffe kwalina eri abantu be. Bw'osoma eno mu Bakoliiso, Buliiza agamba atya, katugende mu Bakoliiso wano. Bakoliiso ekyokubiri naye kandi okusoma olunyiri olulabe. Bakoliiso ekyokubiri olabe Mukama waffe kyalina gy'oli muganda wange. Ove kuba abantu olye bagamba tetubavaako abantu tulina okuba nabo era tubeesiga naye si 100% bagamba 100% tugisiga eri Katonda, tugyeteeke mu Katonda kubanga abantu bayiwa. Tuweesiga kwenda kwemala wendi omuntu bakyuka. Ekyo kulamba nze 100% ngiteeke eri Katonda leero oba ne mukwano gwo nga mwagala enkya n'akuyiwa n'akukyawa. Kati bw'obanga wawaayo wenna waggwayo munnange wakuyiwa bw'oti omenyekera ddala be babawo obutwa ne basaalawo. Luumu ndegawo luumu yange weesobola bwe naddukira nenkabira Katonda wange nambudaabuda ne nengenda mu maaso nendi obulamu. Oyo Mukama waffe agamba tewuliza Bakoliiso agamba atya essula 5 Bakoliiso ekyokubiri essula 5 agamba omuntu yenna bw'aba mu Kristo nti omuntu yenna bw'aba mu Kristo kyava abeera ekitonde ekijja. Omuntu bw'abeera mu Kristo Yesu abeera ekitonde ekijja. Bw'ojja eri Yesu bw'akutikkulako ekigugu ofuuka ekitonde ekijja. Ofuuka ekitonde ekijja. Omuntu yenna bw'aba mu Kristo Yesu kyava abeera ekitonde ekijja. Ebyedda nga biweddewo laba nga bifuuse bijja. Kati bw'ojja byonna akutikkulako ebikadde, akutikkulako okulemererwa n'akufuula ekitonde ekijja. Bw'ojja eri Yesu akutikkulako ebikadde n'akufuula ekitonde ekijja. Ebyedda byonna ebiggwaawo bw'ojja gy'ali n'akutikkulako omugugu gwazitoowereddwa. Akuzza bujja, endowooza yagizza bujja, obulamu bwo bujja, amaka go bujja, relationship zo bujja, essanyu lijja, emirembe gijja, endabika gwabadde nasitani yakussaako ekigugu wendanga ne feesi yeekappye, olususu lwekappye nga ne bwolya ebifaananyi bitatonyirira. Akutikkulako Mukama ekigugu ekyo n'akiteeka ebbali n'alyoka akwambaza ekisa kye n'akufuula kitonde kijja, olususu ne lunyirira, omubiri ne gunyirira, essanyu byonna n'abizza bujja n'abagamba bannange Nakirijja yaba atya nti bannange Nakirijja oba kiki yafuna. Abamu bagamba nti yafuna ekisajja ekyebbi ekinene ekimuwa ssente gwe balowooza ne batamanya nti Yesu wafuna ekisajja ekyebbi ye Yesu
Yesu akuwadde emirembe kubanga agati omukisa gya abantu beje emirembe bwoba n'emirembe gya Katonda omukisa gubaawo ne woba olina kintu kitono nnyo munange emirembe gabe giri onyirira n'osinga oli alina ssente nnyingi n'ebintu ebingi nga talina mirembe nga tanyirira gye bali tubalabyeku ng'oli alina ssente nnyingi naye tanyirira naye nga talina mirembe olidde kati agamba nti ofuuka ekitonde ekijja kyovula bwe mba njagala kyenkuva nkutegeeza Yesu mwagala nnyo nze we namusenga yakyusa ebyange yalina bye yantikkula ampa emirembe nindiridde Yesu sinafuna byonna naye nina emirembe mu ye nina essuubi kubanga gyendaga ndabayo akufuula ekitonde ekijja labanga ebyedda byonna biweddewo labanga bifuuse bijja naye byonna biva eri Katonda naye byonna biva eri Katonda Katonda oyo gwe bagamba tutakwetaaga byonna Katonda yabigaba Katonda oyo agamba naye byonna biva eri Katonda eyagamba ki eyatuva eri Katonda eyatutabaganya naye yekka kuba Kristo n'atuwaffe obuweereza obw'okutabaganya owulidde byonna biva eri Katonda n'atuwaffe kuba Kristo n'atuwaffe obuweereza obw'okutabaganya Katonda nze ndi wano okutabaganya na Katonda sikwalwa na Katondawo ye Mukama akwagala nga bw'oli nga bw'ofaanana kyekikola nkutabaganya kuba Kristo agamba atya nti Katonda alwe 19 nti Katonda yali mu Kristo ng'atabaganya ensi naye yennyini yali mu Kristo ng'atabaganya ensi naye yennyini Katonda oyo kwagala takwagala naye ennaku zonna yakunoonya kitabagamba nti Adamu ne we yayonoona Katonda yasigala amunoonya Adamu ng'ajjudde ebibi bimwetoloddeko Sitaani byali amutaddeko ekigugu ng'akimutaddeko naye Katonda yagendayo gy'ali kuba yalina ebibi n'aba nga amunoonya kati omuntu bw'akugamba nti Mukama takwetaaga tomusembera olwaga biigo aba akulimba ne bw'oba olina ebibi Katonda asigala kyakunoonya kubanga akwetaaga oli mwana we yakwetondera uli mwana we oli mwana wa Katonda gwampuliriza ebyo byonna bikola byonna bya buli ngeri by'okola byonna ebyo byonna Sitaani yabikussaako yabikozesa yaleeta ekibi naye gwe oli mwana wa Katonda owulidde agamba atya uliza agamba atwengerawo wansi agamba atya nti Katonda yali mu Kristo ng'atabaganya ensi naye yennyini nga tababalira byonoono byabwe olabye nga tababalira byonoono byabwe Katonda atabaganya ensi atabaganya John atabaganya Kiwanuka Wilson Nakamatte Esther Lilian Namugabi na Kintu Zarwango Seru David Nisi Milika kati ng'abasika kiki abasika ita mu Yesu abatabaganya Yesu ye mediator naye Katonda yise mu Yesu asika bano abatabaganye naye olidde Katonda olw'okumanya yitaaga omuntu nga tababalira byonoono byabwe Natosobola kubalaga nti wakola kino tabalaga byonono byabwe kubanga kimanyi ebyo byonono si bo be babikola abagala si gwe yagala obikola waliwo abikoza eyabitandika ye Setaani we yakutonda ng'oli mulungi Adamu yamutonda nga mulungi alina kibi naye yamwonoonesa ye Setaani n'aleeta ekibi owulidde ne tubanga tuzaalibwa mu kibi ne mukono yabannaffe batuzaalira naye Mukama atumanyi otujja gy'ali ne tumukaabira ne tudda gy'ali ati tukkira ebibi agamba atya nti nga tabalira byonoono byabwe era nga yatuteresa ffe ekigambo ekyokutabaganya mufu yatekamo ekigambo ekyokutabaganya agamba atya kyetuva tubeera ababaka mu kifo kya Kristo kyetuva tubeera ababaka mu kifo kya Kristo Katonda ng'afaanana ng'abeegayirira mu ffe titubeegayira mu kifo kya Kristo mutabagane ne Katonda okyandika kyetuva tubeera ababaka kati olwaliro ndi mubaka mu kifo kya Kristo Kristo yajja n'alonda abatume n'abatabaganya ne Katonda ye n'agenda abatume ne basigalawo ne bakola omulimu nga bwe ngukola n'abalala nga batabaganya abantu ne Katonda abatume ne bagenda bako generation yaffe kali nange ndi wano nkutabaganya ne Katonda bw'obanga Katonda tiyabalira abantu be byonoono byabwe kati nzaani akubalira ebyonoono byo nzaani akusayira omusango era musajja gwe na mukazi gwe gwani asayira banne emisango ng'oli yakutonda tabasayira musango bwe gwani agamba twengerayo nti nno nga tubeegayirira mu kifo kya Kristo tutabagane ne Katonda kati nze nkwegayira mu kifo kya Kristo kubanga singa ne Kristo abadde wano kino kyenkoye kyali badde akoleera ng'akutabaganya ne Katonda nange nkwegayirira mu kifo kya Kristo sister brother mama taata jjajja senga mwannyinaze w'omukwano tabagana ne Katonda agamba atya nti nno tabagana ne Kristo atamanya kibi yamufula ekibi ku lwaffe tulyoke tufuuke
obutuukirivu bwa Katonda. Kati atamanya kibi, Katonda olw'okwagala kwe yakwata omwana we atamanya kibi najja mu nsi muno n'amufuula omubi. Tamanya kibi n'amufuula omubi. Ffe tufuuka gwe nange tufuuka obutuukirivu bwa Katonda. Okwe kwagala Katonda kwalina gy'oli muganda wange. Teri mulala alina kwagala kulinga okwo. Katonda akwagala. Teweekola bubi. Kyenva nkutegeeza bulijjo nkutegeeza omutwe gwaffe gutambulirako. Never lose hope in God until the end. Ogwo gwe mutwe gwaffe. Never lose hope in God until the end. Togwanga mu ssuubi mu Katonda wo okutuusa enkomerero. Togwanga mu ssuubi mu Katonda wo okutuusa enkomerero. Ye Katonda waffe yasobola. Yatumanyi. Ye Katonda omugagga w'ekisa. Nakano kankakube nkomekereze naako nkusabire. Kankakube nakano mukomekereze naako. Nkomekereze naako kankakusube nakano okawulize nkomekereze naako ya aliwa kaka bakakusomere. Olunyiro okuna Abefeso essula 2 olunyiro okuna agamba atya. Naye Katonda kubanga ye mugagga ow'ekisa. Katonda ye mugagga ow'ekisa. Ye binaagina mu kisa ye mugagga ow'ekisa eri abantu be. Katonda ye mugagga ow'ekisa eri gwa mpuliriza. Va ku by'abantu bakwogerera. Bakusayira emisango. Oli mukafiri, oli mugwagwa, oli nkuzageyena, toli nkuzageyena. Katonda wakwagala. Katonda ye mugagga ow'ekisa. Olw'okwagala kwe okungi kwe yatwagala ffe. Era ffe bwe twali nga tufiiridde mu byonoono byaffe, bwe twali nga tufiiridde mu byonoono byaffe, yatufuula abalamu wamu ne Kristo mwalogoka lwa kisa. Bwe twali nga tufiiridde mu byonoono byaffe, ye n'atufuula abalamu wamu ne Kristo twalogoka lwa kisa. Bwe banga nze nalogoka lwa kisa, kati gwe waki nsayira bannange omusango nga nange kisa kyekye nalogoka lwa kisa kya Katonda. Kali mwonoonyi kisa kya Katonda. Kati gwe munaye muganda wange musajja gwe muweereza wa Katonda munnanga ali awo gwasayira banno omusango niwalinganga ofuusinga Katonda wooli awo mukulamula banno. Jjukira nti naye walokoka lwa kisa walokoka lwa kisa nange nalokoka lwa kisa. Otubanga twalokoka lwa kisa bannaffe tubaagaze ekisa kya Katonda. Tubaleke Katonda oyo nti abaagala newankubadde bali mu nsobi. Ffenna bwe twazaala mu byonoono byaffe Mukama yatuyambi. Kati naffe tubaleke Katonda waabwe nti abaagala. Era nze nkutegeeza muganda nga mpuliriza Mukama akwagala. Gwe kyolina okukola mukkirize ekigambo. Genda gyali agenda kuwummuza. Akuggyeko omubigu yakuteekako okubuzaako emirembe. Akutikke ekikoligo ky'ekyesanyu. Ofune ekiwummulo kyo olabe emirembe gya Katonda. N'ebigambo ebyo nja kukoma wano olwaleero. Omutume Wilson balabye ekisase muju. Mbaagala nnyo enda kukusabira. Oyinza kwayogera mu bweri Mukama waffe njaloddemu ebigambo bino. Gamba nti ayi Mukama Katonda wange nzize mu maaso go mu linnya erya Yesu. Nenenya ebibi byange byonna bye nakola okuva mu buto okutuusa kati. Bye namanya ne bye saamanya. Sangula amanya gange mu kitabo ky'okufa. Gawandiike mu kitabo ky'obulamu. Neegana Setaani n'ebikolwa byonna. Ayi Mukama wange nsaza mbulindagaano yonna gye neekolera ne bankolera olwaleero. Era nzikizanga Yesu mwana wa Katonda kubanga agamba mu Baruumi essula 10 nti omuntu akkiriza na mutima gwe era ayatona akamwa ke okulokoka. Nange nzikiriza n'omutima gwange era njatona akamwa kange ndokose. Kiwedde Mukama akuyambi. Muganda wange ebisigadde birekere Katonda yagenda kukola. Ebisigadde bimulekere. Bwe kiwenda kwera kumukkiriza ebisigadde bimulekere. Kati ekisonde kijja byonna kati biweddewo. Tandika okusaba, soma Bible, ekigambo kiwulirize. Kati kambasabire naawe kankusabira alokose wange n'ekizibu kyonna kankusabire n'abo agenda kubasabira bonna balina ebyetaago ebyenjawulo. Mukama nkobaza olwo mwana wo yalokosa wadde obulamu bwo akomyewo gy'oli. Mukama nkobaza kubanga omutikkudde ebyo Sambi yamuteekako.
era omugwambazi omutisi omugugu omwangu olugendo lwatandise tatange muwe ekisa asobola dutuusa muwe okuwangula era omubikkulire kiwamutondera ku nsi kuno ng'akyalinamu akikole kubanga ekyo oli muwere engule olunaku luli nga tuzzeeyo gy'oli munyeka mu musaayigo mwetesa kyonge engabo mukutulako agalwadde ne bimutiisa ne bimubuza emirembe bimujjako mu linnya lya Yesu Kristo nange essuubi eddamu gy'oli n'essa kya Katonda era mukama wange nsabira n'abo bonna abampuliza abali awo abatabuddwa abalwadde abandaba abali mu mayumba gaabwe abali mu bifo by'enjawulo mbasabira Katonda oyo abakomezeewo obulamu wagamba otume ekigambo kyo kibawonya kibajja mu kusiira kwabwe ntuma ekigambo kye kimiri Yeremiya 3:17 kubanga ndikomezawo obulamu nemponya ebintu byonna byabulamu Mukama Katonda ekigambo ekyo kituma kikusisinka naawe woli mu ddiiro lyo awo woli n'abaana bo mu nnyumba yo awo woli kituma kikusisinka ne kikomyewo obulamu mu nnyingo mu byenda byo mu musaayi go mu magumba go mu mawuggwe go kikomezeewo obulamu tandika okussa obulungi kikomezeewo obulamu ove mu kidwaliro ly'oli odde mu maka go ng'oli bulamu kikomezeewo obulamu tandika okwetambuza okweriisa okwenywesa okwenaaza n'okweyambaza mu linnya lya Yesu nange obulokozi bwa Katonda abatalina byakulya mbasabidde Mukama akube ekkubo welitali abagabirire mufune ebyokulya mufune ebyokunywa mufune ebyokwambala n'ebyokwebika mbasabidde omukisa gw'ensimbi ogw'ebyamagero nsumwa ssente ziyita ku Western Union MoneyGram ezijira ku Wave ezijira ku ATM ezijira ku mobile money ezijira mu cash ezijira ku check nzisumula ebyo bya ssente nsumula abantu ab'emiya nammwe nsumula abantu abasobola okwewaayo okubagabirira mbasuma mu linnya lya Yesu Kristo nsumula ekisa kya Katonda kibwetooloole mbanyika mu musaayi gwa Yesu nsumula essuubi eddamu essanyu n'obuwanguzi Mukama abeetoze ekisa kye ng'engabo obuwanguzi bubeetooloole muwangule enjuyi zonna mu linnya lya Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu mbasabidde mu linnya erya Yesu mbaagala nnyo nsigadde ndi omutume w'olisomero balabye ekisa Ssemujju n'obuweereza bwaffe oba omutwe gwaffe never lose hope in God until the end togwanga mu ssuubi mu Katonda wo okutuusa enkomerero oyinza okwagala essimu yange eri 0702 887 939 0702 87 9039 and eri 0772 87 9039 0772 887 939 oyinza ojjukubanga tusabeko ffenna oyakwogerako nange esimu yange kweri ate ne ku YouTube gyendi ne ku Messenger osobola okunfuna nayo gyendi Mukama abankuumire tusinkana olunaku lw'enkya Mukama abanjagalire mwebalire nnyo mwebalire ddala okumpuliriza